Empaka bwe zaali ziremaganye, ne nsaba mikolo tugende ewa Muyodi atusalirewo, tuba tusituka tuti nga ne Muyodi ono. Mikolo bwe yamala okumunnyonnyola, nange ne munnyonnyola, era nga bali bwe twali tubasuza mu mpalo nti oluwalo lwange lwali luwedde, nga Mikolo yali mu luwalo. Nti nno nze bwe nzikiriza Mikolo okujja okusula mu nju yaffe, nze nsula eri n'amala abaako akabi konna, ng'ate oluwalo terubadde lulwe. Abakiwulira bonna bagenda kunsekerera, banyoome nnyo nti yassa munne, era ne nnonnyongera nno nti Mikolo sijja kumugulamu byayanga, kubanga mmanyi nti nno nga bamusse olunaavumbula ensobi yaabwe, ng'amaanyi nno gonna nga bamalira ku nze. Ate nno sirowooza nga ne mbooga eneebuguma nga tebannaba kunkwasa, anti nno nammwe mumanyi nti nno ekibadde kibalwisizza ffe kuba babiri, munnange Mikolo kasita anaavaawo n'obudde tebuuziba, nga nno tebannaba kunkuba ku ssekalootera. Olwo nno abantu nga boogera ku linnya lyange, ndikalyose nno ne kafa. Kassa nnyo munne waako, ng'ate nno n'emirembe nno bamukwatirako olw'okwagala akaziro konge. Ne mmaliriza nga mbasaba oba nfa nfe bw'omu, nti nno bwe balimmanya nti nno nfudde, mpozzi baliweera, ne bawa Mikolo akaaganya okuwoolera eggwanga. Bino nno byonna nga mbyogeza olugumugumu, era Mikolo byamunyiikaaza nnyo. Ate mmeeya nga naye bw'omanyi abakazi, ye yadda mu kukaaba bukaabi. Nga mmaze okunnyonnyola ntyo, Muyodi n'akkiriza Mikolo andeke ensule mu kayo kaffe. Ekyekiro munnange nno kyakaawa. Nze nalyako ekitole kimu mu kimu, Mikolo simanyi bisatu oba bina, yatusinga obugumu. Mmeeya nno teyalya, era n'abalala bwe batyo baalya ekitole kimu bibiri. Bwe twamala okulya, bannaffe be twali tulaganyizza okujja okunyumya ne batuuka, ne tufumaafumamu awo, naye nga n'enfumo teziterera, era waayitawo akaseera katono ne twabuka. Bwe twali nno tuwerekera abagenyi, mmeeya eyandi ku lusegere n'ambuuza nti, ekyemuludde engulu wali mu lusuku okirabye? Ko nze nkirabye. So nno nali ndowooza nga nze nkirabye nzekka, ye nno kwe kuwa ekirowoozo tukoma awo, nga nno tetunnaba kutuuka we twakirengerera. Nga nno nkomyewo nyingira, Mikolo ne mmeeya ne bansiibula ne bagenda mu nju yaabwe. Olwayingira nga nno neesuula ku buliri bwange, naye nno akaseera akaddirira buli lwe nkajjukira neesisiwala. Natuuyana emigigi gy'entuuyo ena era nga bwe kikala. Ate nno nga n'akanyeenya enkula obunyeenya enkula okungwako nga kammala bumazi okunkumula. Nga wayiseewo akaseera kye nalowooza okuba ekinene, nga ndi mu kutya ne ndowooza nti nno tebakyazze, kazinjoza ntamu ng'abaagenze okuyigga tebannadda, kubanga mba ŋŋenderera bwe nti okwebaka. Ne mpulira akaseekeeterera mu kisenge ng'ogeraageranyiza mu mbirizi zange. Nasooka kulowooza nti mmese, naye bwe nnalwawo nga mpulira okuseekeeterera kusiriikirira ate ne kutandika, era nga mpulira ng'omuntu eyeesegunye ebweru. Anti bw'oba otya towulira osuula matu, ne ndyoka nno ntegeera nti ab'omukago baagobye dda. Omusiru nze nno nali ndowooza nti banaayita mu mulyango nga ŋŋamba muli nti bwe bayita eyo bananzita nange neerwanyeeko, anti atakulekera. Naye nno bwe badda mu kukuba empungu mu bisenge, ebyokwerwanako nno ne mbiziika, n'effumu lye nali nsembezza ne ndisindika eri. Olwo nno ne nnindirira ekinaddirira. Mu kaseera ako nno ng'ekizeezengere kye kinyaanyagira ebweru kitalobutalo. Ndwedda nno ng'okuseekeetera kuwoledde, ne njagala nno nsitule ku mutwe ndabe nno ekikoleddwa. Nakandanga kusitulwa mutwe ng'ekifuba tekisituka,
mukazi nno ng'ekyebikkwa effumu likikutte mu kikugiro erudda n'erudda nga nno kinnyigiriza anti olwo nno limponya ekikuntamba kyenje nkisike mba nsituka nti ku mutwe ne mpulira ng'effumu ligenda limpitako mu ngeri ey'okusoya amangu ago ery'okubiri nga nno lisekera mu miteteme n'ery'okusatu n'ery'okuna awo nno nange n'ensinda era nno ne mbolooga nga gwe bafumise ate nno nange nagenda okuwulira nga bakasukiddwayo amafumu amalala ana akasiriikiriro ne kamerawo mpozi nno n'aba agamba nti otulo tetumanya alirira nnyina abo nno balimba nno nno munnange otwange twamanya naye nno eyaketta we nnasula yali mukessi mulungi yamanya bulungi nnyo w'ensula n'eyapima amafumu yali mumanyirivu nnyo mu mulimu ogwo kubanga singa nnali seetooloddwa bugirizo lya miteteni amafumu gonna okuggyako limu lyokka gandinkutte mu kifuba nawulira teriiyo kanyego nti woowayi era nga n'obudde butangadde ne nsooba mpola mpola mba ntuuse nti mu luggi ntitibana nno okulusumulula nga mpulira mmeeya mpita nga nzigulawo twagenda okulaba nga waliwo enfuuza eri mukendo kannabwana enyooka mu ssubi okumpi n'omulyango singa nno tetwagiraba twandizikubyemu amakiika kubanga tetwandiremye kugwota mawanvuwanvu ndowooza nno baakola kino nga balowooza nti oba tannafa omuliro gunaamutta oba afudde kanno agiremu balyoke bakise ekikolwa kyabwe eky'obutemu mikolo ng'amaze akabanga ng'asiriikiridde ne yeesooza n'agamba nti singa nno namanye nga bajja kutusoomooza n'okuyisa batyo okugulu mu nju nandirinnye mu mutuba ogwo oguggumiza ne mbalaba nnyabula bwe namala nno okubanyumiza byonna ebyaliwo ekiro ne bankulisa nnyo era ne bantegeeza nga bwe baasula nga gibali ku mutwe nga nno gibawoleza ate ddala nga baasula bubi anti eyasuza obubi okuva olwo ne tusulanga nga twekembye era n'ennyumba yaffe ne tugiwookoola nnyo nnyo ne tugissaamu nno eddungulungu okwali omulugwalugwa okwava omuwulenge ne gulaga mu lusuku nga nno gukomekkerezebwa n'empulizo okwasaanikirwa ekimoga ekyentamu ku lwokooko olwo omwo nno mwe twasulanga ate nno okuva olwo tetwagigulanga misana wadde okukyazaamu abagenyi oba nno okwogereramu ekiro newankubadde nga twali tetwagala bigambo bino kubuna naye naffe nno twalabira awo nga bisansuse era nno buli wetwayitanga nga batukulisa nti nno mukuliko abazigu abalala nno nga bwe batukongoola ye nno omuntu era omala galeka eŋŋambo nno eŋŋambo ne ziryoka ziyitirira anti nga buli nkya owulira lulala leero nze nno zituntumukanga butiko abamu nti babadde babatemula abalala nti ababadde batemula baabalabye abandi nti omu ku bo baamufumise n'ayota n'effumu mu kugulu abalala nti omu ku bavubuka gwe basse ate bano nti nedda teyafudde akyaliko kikuba mukono eyavanga eruddawo ekyalo ng'ajja lumwokya emimwa nti mirembe ali lubuto era omuvubuka wa kiri mutu y'anaaba nannyinirwo nti era nno kati ali mu mbuzi ekugga n'ebirala bwe bityo ensi eno oli ku Current TV Uganda gy'oli mu kulaba akatabo ke tusoma kayitibwa zinunula omunaku Shiba Magezi nze ndiwo okubeera ate nga nkakusomera essuula yaffe bwetyo bwegenze tugenda kubeera ate nga tutandika essuula endala tovaawo.